Nayenze ndaba gotambuza kabina mchana. Anti kekasinga obunene. Ogambo tya sweetie. Ndi wano sina bigambo. Kulika yo. Ewa. Nje wali ku anniversary. Hey, navayo. Twaitu manya chivulu munanga uchituleke dosa za ogenda ko yagala na mwami. Ah, ngeri jana lingena mchivulu msaja sana wantu wale kwanze ko stress. Mwanji. Komewo nchivuge bulunji nga. Kogwe ko mwambaze t-shirt. Mulangera nda nijoli nabera nda nibagenda kujano bachiingire. Bagula tebera twavayo baguze tebera. Singa na twazambala t-shirt za twandifunya oh, support. Oh no no. Wali aba na Uganda era ba supporting. Mwanji. Era bane njaka kwebaza abantu abana Uganda bi abali ye UK. Mwe bale kutugula ko tables mwe bale gula tickets abantu abali ye US. Wagido romu ami nebagambo yokati afuka mura mwanji sinze nafuka mura so bag echi tuchironga mu kiwanisenyo au nenzi na wa masoga Sanyuka TV mpake yo sawa nga musanvu gowe 10 le kusanyuka Sanyuka TV with the leading entertainment TV kwegamba tewali walawo ina kujabisanyusa wanooka owaye rayp njagala tuugere ku kivulu kineno lwaki wasazeewo kuchita from heart to healing hantereze bulungi nyesati esobola okulabika bulungi nyesati nze najisomye dda njagala n'abantu bajisomye from heart to healing lwaki wasazeewo linyeri from heart to healing oluzungu lungi muko era abantu obedde yo jempi tabuli omu abasinga bagamba nenga iyo tekinye kigambo nga kiri oluzungu lungi engeri gye nali nina hopes ezigende London nasalawo oluzungu ndi forever London oba tokisuse osuse ofuse chweze ni Becky. Baba gendo kuwa girano kati bitu nyo nyole nyavu. Nenga anyway, from heart to healing, tugeza kukurani sabu butabangu kwa maka. Okay. So muluganda chivanga okugamba okuva mkulumiziwa, okugenda mkuwona. Chichibaba kubonye abonya nyombo fumbonga tunasa tunamichara mami bindeba. Not really, kati nzengu wa mtu, ndabieko abantu abaita domestic violence. Dala abazade abalina abana abaina cerebral palsy. Ntibo sisi nkana abazade abaina abana abaina cerebral palsy. Nkozeko na abana abaina cerebral palsy. Wesanganga abasinga bali tabanko makane baba kubwa mwana kati olumu ali lubuto before you know it omwana nafuna obuzibu atene wesanga olumu bwazala omwana oyo nayita nnyo nnyo mukuchunyezebwa ngomusajja mugambe wafete tuzala abaana okitegeera so ne wesanga nga okumbe omusajja bwavu bwe bumukoze secho wali abagagga nga bayina abaana baabwe nga bayina cerebral palsy nenga tibagenda kuba bachala baabwe. So to me, I felt like a Twitter gokusoko kumanya chichi echiretera obutabanguko maka. Number one point oba number one reason abantu lwaki banulanagana oba obutabanguko lwaki bubeera maka bwavu. It is poverty. Singa tulwanisa obwavu nkulayirira tetugenda kubeera nga tuwekuba maka. Mukivulu mugenda tuwayo ku mirimu. Okujawo bwavu wantu gambe tu yakulwanyisa bwavu kati kati chovula banjagala baje balabuyinza aha balabuyinza rani sotyo bwavu hey. Oyina kwecha wano tandiko kuba abantu oyina kusaba oyina kugena no nyamulimu oyina kola chi kakati njagalo tubulire from heart to healing enda kuzo mwezi nga nya November tusubire chi rayp oyina ba comedians abakwerekeddeko oba tugenda kulaba muzanyo gogoka nze kine che kivule kigenda okusoka ekitali ko bayimbi. Temusubira yo bayimbi. Bade manya tatikira ku kivulu kyo kuyimba. Temusubira yo bayimbi rawo boya gala kujja kuyimba. Nonye kivulu kya bayimbi ekira. Ekyange tekuli bayimbi. Tekuli ko ba comedian. Tekuli ko simanyanga bazina. Tekuli ko oli bwana munigina. Bwenti. Ruwacho tsezeo bodyo. Kubanga movie yo mpanvu ko. So, wetuna tula tuina red carpet, tuina ebintu binje byokola. Tuina red carpet session. Etandiko kuva sawa mwenda. Kakati wetu najivira mku sawe mwe bifana nya abantu babiye kubiye, abantu banyo cocktails, abantu banyo zi juice, abantu kusetoringo obulungi zija kuba sawe kusumululo olutambi. Olutambi oluna gwa tuina ya like, ngaba casts, abandi ya tuina obutambi obugenda, wetugendo laba waraba celebrities bafe, abayise mu domestic violence. Utyo? Nti tuina aba celebrities, oba abatari ba celebrities, na ya abantu wabayise mkunyigirizibwa, mubutabanguko, mchalani? Uzo. Mwemuje mulabe. Zabantu benabade tede. Temugena na basu ubida. Tuina yo mugenyo omupia omukulu. Tuina mugenyo omukulu. Na ye muje mugena mulaba koro. Okay. Tuina wa special guests mugena balaba koro. Mwami bindeba. Mumuneba dizeko yu mwami no yaguza mameza by the way na gulane tickets si. Kale okuyingira sente meka. Okwe ingila sete meka. Mina kone eba zo mwami teba mga tika batiyo. Mga temu nanzi. Tofu kamide. Sawa meka kwe badiro mwogirile tuwe.
omwami binze munange webale nyogula tables no webale kum supporting munange abwata ku supporting ana supporting anera go mchala waina ku supporting ate mtu kumfanya supporting omukazi already icho chimuka katako kati abantu njagalo bagambi bayingiria sentiment banange okuyingira emitwale 3 ye ordinary emitwale 5 VIP. Tebo ya kakade na emba densa batu kolebo yetu ti. E namba yisi mjola wa kuchintu chino. Chipande chino chola wa. Ojilaba. Yino namba yesimu. Eri 0702-676881. Oba aba MTN 0770-753512. Ah. Na yu yu nao ni kuchipande. Kwa itanga bafuna tiketi? Butelevo. Kube simu yeyo osobolo bookinga tiketi yo. Kuna nsonga saga lo kaba maziga kuluna koro. Nge before biwede mu, nga tiketi ziwede wo, ngo siga de kumuliangu. Nga tovude walako, tuino lulagalu mute tuda, mute tugenda kudamu. Namba yeyo tudemu tujisome 0702-67-68. Omanya maso gange batono 81. Ataba MTN 0770-75-35-12 ngo ita kongo wefunira tiketi ngofuna tiketi ngo buza buli chibuzo chiwandi aga doktegera sawa mmeka na nganze bagambye miliango sawa muenda fetu kina kwa jigena kuba jigudwao bana emwambale munyume red carpet I said it's a red carpet event yes so mbade nsaba tuambale engoye za fezi singa abantu bako wole tuve wan rape mbega ili deba mama batata bakoja basinga abana bazukulu mwena mu bitibwa bamwe edi muvitali mu busego sobolo kuleta omwana okubanga ne muvye ne limu abaana sono rensonga ereta omwana wo alabe mwana munne nga alaba ekintu kyakola nga mutufu teyandi kyagadde kikola kimuyigirize sono rensonga yo ne jaja mulete ne sengo mulete enakuzo mwezi nya ye Saturday ja emiryango sawa mwenda muje mu bunji muje muswaze stani muje abantu abagamba ntinera simanyanga bichi atemba layira we muna malo kuja kuchivula nga nakaweta nkaja mu nganzala Mutele mukatumaze yekola manya ze Sandra Lian katuberekereze mujenge na kuzo mwezi nya November ku theater la Bonita. Zinga inze kadabada